Media Choice Television, its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Olunaku lwa leero, Media Choice Television, tukoze program ne retired Honorable Major Hajji Abdul Nadduli, era tojisubwa esaawa 3:55 ezakawungeezi. Mu nsonga ennyingi ze twogeddeko mwe mubadde enfa y'abadde Speaker Jacob Olakori Olw'Embeera, ebiteeberezebwa nti afudde butwa n'ebigambo ebyogerwa abantu ba bulijjo, era ku nsonga ezo Hajji azogeddeko mu bumpimpi bw'ati. Abantu bwe batuva ku maaso ate gavumenti y'abantu bagirumiriza nti yeebatta. Era waayitawo awo ebigambo nga bigamba nti Olw'Embeera afudde butwa, Olw'Embeera afudde kino. Abantu babuusabuusa nnyo lipooti gavumenti z'ereeta. Hajji mwatuukawo ddi awo? Kaakati ebintu ebyo nalimako nawere naye waliwo. Ningamba Ennanga. Ennanga ogenda kwezaalira akabi. Buli ekibi ekibero paati omuli polisi etandise omulimu gwayo. Olaba n'abaana abajja e Buddo tefulumanga. Twongedde ne twogera ne ku ssente ezisaasaanyiziddwa okubanga tusiibula omugenzi Jacob Olw'Embeera, era nga ku ssente ezo mu bumpimpi Hajji era alina ky'ayogedde. Olinayo akatale keka? Akatale keka kali nti bw'otunuulira embeera eno gye twalabye nga basonda ensimbi za Olw'Embeera nga batandikira mu buwumbi bubiri, naye kye tukola bubi ffe abaakola okuleeta gavumenti eno mu buyinza ne tutuuka okuwummula bannaffe baffe gwe twaziise Nkulu Kabonge captain naye nga paalamenti teyinza kunoonya ssente ezo nga bwe yazinoonyeza ku Olw'Embeera. Nizigamba nti abasajja baakola omulimu guno basiimibwe mu bulamu, basiimibwe mu bulamu oba bagenze bagende n'ebyabwe. Era bwe natunuulidde ku mbeera y'abaana wali ninga nti ate ssente nazo tezifuuse lumbe eri abafamire bayinza okweyuza lwa ssente. Nze tulagajjalira bintu by'abanne. Tewerabira balwanyi bo. Mu nsonga ennyingi ze twogeddeko mwe mubadde eyamyuka Sipiika Tayebwa eyali ayagala the president alondebwe mu Parliament okuweebwa ekifo ky'obumyuka bwa Sipiika wa Parliament. Mu byo kino eky'okulonda president mu Parliament, Hajji Nadduli akiyita kubba kalulu. Kugambye nti ekyo akalulu oba okabbi era twalangirira n'okuyimuka okugenda mu nsi kkuba gavumenti y'obote lwebyo nti si nnonde. Okimanyi nti ekyatwala mu nsiko Pawulo Mwanga kubba kalulu ka Pawulo Semwogerere ng'akyusa abatayise ne bafuuka abayise n'abawezaako abantu 78 nti jangu okole gavumenti UPC ewangudde. Olwo n'aleeta obote? N'aleeta obote. Yakole gavumenti? Akole gavumenti. Kino kyawula otya ku kiri? Tikyandibanga Hajji omukulu oyo Tayebwa yalondeddwa kutuukiriza kintu kiringa kye mugoba mu president mu mulondere engeri kaakati omukulu attamakaage mazima omululu bwe gukuyitirira ensaalwa bwe yitirira muggwe Qur'an etugamba nti ensaalwa eri ebirungi by'omuntu ng'omuliro bwe guli engo. Ensaalwa? Ensaalwa. Gundi bano abanga ayagala kufuna kintu gundi nomukwatira ensaalwa. Nomukiika gundi no. Olwaddaaki obulungi bwo nabwo buliibwa ensaalwa eyo ng'enku omuliro bwe guli engo. Mazima. Kaakati kitukola bubi. Oba mukadde wange. Ffe abantu butakyatukozesa. Bitwateesa ebinsu ekyo mu nsonga 10 twabiteesa nga tumanyidde dala nti byakukola, naye twabiteesa ng'abitaddemu akayibu eri endala atambula na akayibu ndala. Mu nsonga ennyingi ze twogeddeko ze za mutabani w'omukulembeze w'eggwanga
okuteeka teeka akabaga akamazaalibwa Ssaako n'ensonga eteeberezebwa nti etteeka lya Paalamenti ya kumukukusa kumufuula President. Abantu bateebereza nti abe NRM bakukusa mutabani wa Museveni kumuleta ku bukulembeze nga talondeddwa bantu olw'okumulowooza nti talina buwagizi mu by'obufuzi olukukuse era ng'oleeta mutabani wo mu bintu ebitalina makulu ng'ebyo gw'omusaddaaseeyo gwamuleeta bakuba ba Pulezidenti amasasi bo batebaabalonda oli abasho okulaga Abaganda nti ndi wamu nammwe mazima which is not bwe babadde babakuba kubaawo amasasi ngulu sitwala bayoko solidarity eyo nga syagira nti bannaye ensonga eriweti naye amasembeza kujja kufuna wana amwese talinako obi abalike banyage byabo mazima ajo baba solo kwekuba mutima bashi abali bwe bakola omukwano naye asobola babuulira eno bye twetaaga ebituufu oli mukristu yaali yesu yagambye nga bekyali olubereberye bwekiri era bwekiriba tekikyuka wekijja okuba era oli okujja nga ajja asooba aba alina kyakwagalako mazima gwe bw'agenza okutunuulira mubawagira oba obutawagira nga kakungulu yasooka ndowooza nti nga amaanyi bwagalina gatya ate agaggyeeyo kigenda kuba kyakuba kalulu ka kikungo ajo okindaze muleke ono ayagala bamulabe bamulabire eyo tuweetaba naye tuweetaba mwebyo kumuleeta kuleeta bintu ebyo mazima eyo sisitimu ntemu toyina ngeri gy'ogenda kubeeta kulako bagenda tufuga emirembe n'emirembe nga beekulu beesezaawo anti okusalawo kw'abantu tekuliiwo lindirira nga tusaba okulula political dozo olunaku olwaleero essaawa 3:45 togisubwa